ekintu ne kituuka into reality. Twogera olwaliro emyaka 7 business zingi ezitandikibwa naye neri mwana celebrating a first birthday naye twogera ku birthday ey'omulundi ogw'omusanvu. Okusooka kwa byonna omulamwa gwa kino kyonna okutandika platform ya njiri. Okay. Kati platform y'enjiri tegwa okujjako nga gwe gwagudde. Yes. Nkiddemu ekyo. Yes. Platform y'enjiri tegwa okujjako nga gwagudde kubanga eba ne passion ya mirundi egi eba ne passion ya Mukama affe yakutuma ne passion y'ogwo baatuma. Kati mu buli ngeri yonna kyali tekiyinza gwa kubanga nange sigezangako kugwa. Ekyokubiri enjiri tebulirwa muntu omu ebulirwa abantu bangi bakuteekamu ne bakutuma. Kati nze kyenafuna kwekolesebwa. I'm the vision bearer but so many people out there are our vision supporter. Tubaddewo ne kagulupu akatono akaba vision killers naye ba vision supporter basuka obungi abakitema era wano nyingiddemu kwebaza abantu tetuli mu kweyozayoza ffekka naye tuyozayoza abantu bonna mwebale okutubeererawo mujjukira bye tuyiseemu mu kaseera ka lockdown twalina okusasula satellite naye nga satellite abantu balokingidwa 2020 mujjukira nti ekkanisa yaggulawo nga 26 ogw'ekkumi 2020 naye nga abantu bakikolako mu gw'omunaana. Kati 2021 era embeera yali tena bakutereera twabasaba emitwalo 6 n'ekitundu ne batuwa emitwalo 8 mu 1900 mu nnaku 12 ejja $. So tukikoze bangi nga Mukama ye mubeezi naye mwebebaza mwebale bafaluku abakatwegatako faluku salt ogisanze otya. Salt simbi in fact mu byonna ajala okutegeeza eggwanga nti abantu abamu balowooza ku salt balowooza nti media oba toli mulokole twegenda gikolako and I think nasanga nnyo challenge eyo nga nakagyegattako nti ogwe ogenda kubeera otya balokole naye wenagenda in fact nali following salt nga nze omuntu era ng'omuntu ali mu media abatulaba abagoberezi baffe naddala abeera ku mikutu egy'enjawulo naye bwe nakubeeranga salt nga ndaba Muhammad Wamala nga Muhammad ate bagamba nti bw'obanga tuli mulokole togenda kukolayo ekyo bwongo bwange nange nesigala okwetegerera kwange era bwe nafuna omukisa okwegatta ku salt natuukira ddala nti ndi waka kubanga enzikiriza zonna weeziri omuntu bamukkiriza okusinza mu ddiini egy'aba ayagala wekibanga in fact kyandibadde kiri bwe kityo okubanga bagamba nti omuntu takola lwa ddiini abamu tulina neziswigida mu gundi bandibadde bagamba nti gwe tulinnya ku mpewo naye Mukama Katonda in fact okusinziira kukubuulirako kubanga nga sinabera kujja ku salt nali omu ku bantu abanyumira ebigambo byo asabira abalokole n'abatali balokole era ekyo kyampa nnyo omwaganya n'ebbanga lyebankubira essimu nangamba nti tukwetaaga nawulira nga era bwe natuuka wano nenyingira gate namba nti ndi waka salt media ye media etaboola etasasola mu ddeene era ye media ewa omuntu okulaakulana ndowooza amatayi naye genyambala olira ng'ovumbye abantu abamu bakyebuuza salt media ne empire yongera olambuleko ku kintu ekyo. Empire kigambo kya luzungu mu Luganda kyekyandibadde kitegeeza enkambi. Kakati ffe titwatandika kugezesa twatandika kuweereza naye buli kuweereza kwonna oteekwa okutandika n'obwo obusobozi oba buliwo. Kati kye nakola mu kutandika kwe kukkiriza ntandike n'ekitono era Salt Media eno Salt TV emyaka 7 egiyise yali ku free to air kokka. Salt FM nga tulina emu ya mu Kampala nga nayo bagijerega nti eri wala nnyo ku 17 nga balowooza twandifunye frequencies ez'okumpimpi naye nze okukkiriza kwange kugamba nti alina ey'okumpi nga talina content talina mugaso
alina yewalanga ina content abantu bajja kunoonya content nolwekyo ffe ne tugamba tuwongeremu amaanyi tukole content amala abantu bajja kuyita okuva ku zero basibire ku 107 era mu frequency eziri waggulu ffe tusinga okuwulirwa abalala zaabatamaatama dda kasitoba ng'osuuka mu kyenda okudda waggulu naye 17 ogisanga mu katale ogisanga mu supermarket ogisanga mu dduuka mu taxis monna era tosobola kumpa sente nonyongera ne frequency nenkuwa 17 nti ompeemu eziri mu 8 nze ompe sente ompe ne frequency 17 yensingira naye twatandika neeyo so bw'oba otunuddemu we already an empire kubanga wano wetuli kati ensi yonna yeetulaba kyenabadde njogerako ekirooto kyaffe kigazi ti nga bwe ntuninga ali nenteekako CNN tujja kuba ne branches ng'eyo eyogera Luwarabu kubanga enjiri eteekwa okutuuka mu mawanga gonna abategeera Oluwarabu nga bwe bateekayo channel yaabwe ya Luwarabu naye nga Oluwarabu olwo luweereza ebintu bya bulijjo luweereza n'enjiri channel endala nga ya Lufalansa nga boolaba nti tuteekako emikunulira nga guva France nga gwa Lufalansa BBC eyinako Africa eyina ne BBC Bungereza Middle East eya Middle East neyawa neyawa so gye tulaga eyo ebimu tuli bikola nga tuli balamu ebirala tuli birekera abalala ffe nga tukozeeko bye tukoze naye that is the way to go okkirizanga okutandika n'ekiriwo ekitamala kitandika n'okulaakulana mpola kati we twogera ya Salt TV bwe kuba kwaspiringa mu Uganda twaspiringa kuddawa genda ku nsi ndala kubanga Uganda twagimalayo tuli ku free to air tuli ku StarTimes ya antenna tuli ku StarTimes ya dish tuli ku Zuku tuli ku Go TV tuli ku Azam tuli ku DSTV era kyemanyi nga aliwo omuntu aguddewo Pay TV mu Uganda asooka kutuleetera application ntibane mumpe ku Salt TV okiraba kati mu Uganda Tanzania Kenya Rwanda abantu wano mubeera babakeererako era mwebale kusunsulanga bulungi ensonga amina babakeererako mu mawanga omusunsuzi yatuula wateeka okutuula atalina ttiimu entuufu at least kati ku makya ndaba nga tuli banywevu Asha Musumba ekyange kirera ku Salt Media nga erinnya but ne slogan ekintu ekyo wakifuna otya mu ndowoozayo n'embitawo by'osoma lugamba nti eno eteekeddwa okubanga eslogan yaffe nti ffe munnyo bwe tuddako mu bulamu bw'ensi eno omuntu tayinza kulya invaazi nga temuli munnyo Salt Media ojjako nga mulwadde waliwo abalwadde era nga waliwo obukwakkulizo obw'enjawulo ekintu ekyo Mukama yakuwa atya okulabikirwa n'ogamba nti tulina kukozesa slogan eno ffe munnyo ebyange byenkola byonna bijja mu Bayibuli olukuŋŋaana lwa Vision Night luva mu Kaabakuuku 2:2 ekkanisa House of Prayer eva mu Matayo essula 21 onyolo 13 ennyumba ya Mukama eyitibwa nnyumba yakusabiramu amawanga gonna programu y'emisingi njijja mu Zabuli ya 11:3 obanga emisingi girizikirizibwa kiki omutuukirivu kyayinza okukola nga boolaba abantu nga baga nti ndooza binaggweramu eyo ne babyesonyiwa ne byongera okwononeka byolengere wa neighbor nga byononeka abaana ba neighbor bwe baba boononeka nga tona kyokolawo bajja kutuuka ku bagenda kuwera muwala wo olubuto era twandizeeyo mu Uganda ku nkola eri eyasooka omwana azaalibwe community nga kyalo kyenvunaanyizibwako kubanga omwana omufu owa sayidi eri agenda kutta abaana ba sayidi ero naawe kukuba entayimbwa era kye nababuuza mu njiri kuba enjiri yange holistic embaga nti mwabayina abaana bammwe abasoma abaffe nga tebasoma bano abamu bagenda kuwangaalirawa babuuze naye Mukama yebaziwe ndowooza ansi egenda eddibwamu abaana bagenda kusoma kaakati omunnyo tugujja mu Matayo 5:13 Yesu agamba nti ffe munnyo gw'ensi byonna bw'obiwulira byonna byavaawo wali natoolawo kamuko ka salt
nga saagala kigambo kiwanvu ekituumiddwa media anjagala ennyukuta nnya zokka SALT sobola okwanguyirwa abalabi n'abatuuliriza. Kati slogan ne tugigestalinga nga ffe munnyo era n'ekigendererwa eky'okuyingira mu nnyumba z'abalokole bonna mu bakatoliki bonna mu basamize bonna mu basiraamu bonna mu bangirikani bonna mu baseveniside bonna omunnyo tewali nnyumba eddiini teboola munnyo omunnyo teguboola ddiini yensonga lwaki omusingi gwaffe gwa bulokole kikumu kinnaakyo abaasonda emikutu gino balokola abatabuusibwabuusibwa naye ate abakozi tuwandiika ngera be twagala okugenda mu mayumba gaabwe. Tuyina abaseveniside wano abakozi tuyina abasiraamu tuyina abakatoliki tuyina abaprotestante nga baweereza n'okuweereza ono chief editor wawan ali mu kwaya ku All Saints. Onyango ebadde mbuze nabo engeri gye beerina na batuula bonna chief editor wawan ali mu kwaya ku All Saints. Nze ebirowoozo byange bigamba nti akakundiko kweteekaawo ne mubanga muli kika kimu muba n'ekizibu obanga muli basiraamu batuufu nga mulina omukutu gw'obusiraamu muwandiike ku balokole balabe obusiraamu bwammwe. Era nali nyumya n'omu ku bakulu mu busiraamu twasinkana ku mukolo pulezidenti yali atuyise nanga nti wayi ekintu kikutte naye nga totuwaako nga baagala Islamic hour ne mugamba nti Islamic hour yo tejja kubaayo totawana gisabira kyetujja okukola kwe kuwa opportunity abaana abasiraamu era tituli bakaka kulokoka ekyo tukikwebaliza. Islamic hour yo teriyo naye opportunity mu baana abaana bonna baana. Amina. Musumba bw'oyogera bw'otyo olowoozesa omulabi oba kuwuliriza nti bukyanga otandikawo Salt Media kabadde kaweweevu temuli challenge yonna gy'osanze bwe kiri bwe ndowooza nkyamu. Normally I count my success. Challenges zibadde abnormal kubanga bw'ogenda mu UCC gy'osobola okuzisanga ne bakulaga entuumu y'amabaluwa agaba busy bodies be bantu abatana bye bakola abawandiiseeyo Salt eggalwewo era n'engenda n'ennyonnyolako ku bye baba bawandiise mugigalewo yagambye bw'ati mugigalewo yagambye bw'ati mugigalewo naye nebaza UCC for the diplomatic relationship newankubadde ng'ani abawandiise bayinvayitinga owuna annyonnyole ne basaba n'obutambi biki ebyayogerwa ku lunaku bwe ruti erizo oluusi ziba pulogulaamu zammwe oluusi nze mba mbyogedde kati ng'abantu baagala twogere bye baagala naye ng'ate tulina obubaka oba bututumiddwa. Ekyokubiri abo abakomplayininga bandikoze ng'emikutu egyabwe ne boogera ebirabika nti bye bituufu ne batumalako abantu kyenvudde mbayita ba busy bodies. One of the challenges ng'oggyeko ebirala naye ekyo ekyabantu abawandiise mu UCC okumala emyaka 7 ndowooza guno omwaka gwe tuweweddemu waliwo ogwali omuzibu ennyo. Waliwo ogwali omuzibu ennyo nga buli muntu amanyi okuwandiika oluzungu obulungi ng'awadde ensonga ze ga 10 lwaki Salt erina okuggalwa naye ngana bwe nabagamba nti kibi okusoma naye n'otaba na magezi. Abantu bawandiika bulungi to destroy. Abantu bawandiika bulungi to beg. Olina akuwandiikira ebbaluwa mwezi oganiza malayika ali mugulu egiwandiise naye ng'efundikira egamba you need assistance. So nga tebalina kye bakoze mu nsi naye nga basobola okuwandiika handwriting eyakabi n'oluzungu oluzito looza akwata ebitabo nga 10 eby'oluzungu n'agenda ng'ajjamu ebigambo byagatta batuggale nga ko batadde n'otugamba mbu tetwasoma naye obanga tetwasoma titunoonya mirimu tutonzeewo emirimu ffe tebatutonda kusoma batutonda kutondawo mirimu okitegedde. So challenge ekyasinze ya muntu kubanga talina kyakoze mu nsi naye ng'ayagala akoze bamuggale. Ebisigadde bye bya bulijjo ntegeeza abantu bonna nti tewaliwo kintu ky'ogenda kukola setaani akube mu ngalo ne bwe liribeera ssabo
era ajja kutawaanya ziremu ne bwe liba ssabo nga lyokoze setaani alumba ababe n'abatali babe ogenda okuzuukuka ng'era engo ekwetoolodde oba ttimba so omugezi aviira ddala ewa setaani nadda ewa katonda kubanga ate katonda akutaasa naye ate katonda takutaasiza mu ssabo setaani akulumba akuwadde essabo n'akuzingirira emisota n'akukola biki nga tewalina n'ataasa naye eno tulumbibwa ne tuwangula. Musumba ekyange kyekisembayo okoonye ku kusoma n'ezijjukira olunaku lw'eggulo wayogedde kutendekero esatu omuntu abangulwe nga tanajja ku mpewo kati abandi babadde beebuuza nti yi ne bwe mba nga nasoma ebyange ebyamawulire era Musumba Bujinga agenda kuntuusiza mu ttendekero eriri ebintu nga bikalubiza ate nga amaze okunnyonnyola. Abaana bazze wano nga bamaze okusoma amawulire gw'omu kubaluddewo bajja bamanyi ki practical abatalina kyamanyi theoretical ababimanyi nga n'obubonero baafuna DAB naye nga talina kyasobola omukwasa kamera muga nti yiyo tandika nga yeetaaga kumpi P7 aludde mu kamera kyobola banze nzikiriza mu talanta kati talanta fenomona nga tukukwata tukolamu omulimu almost essomero tubadde tulirina kubanga buli ajja n'empapula naye nga talina kyamanyi era ne tumusomesa okumala ebbanga lwakuba nti bwe tusomesa ate tetubadde nti tuli registered okusomesa nti ono tulisobola omuga nti twamuteekako value bano bonna bannamono bajja n'empapula DIT kati DIT ndoza bajja kuyitayo bajja kuyita wamakula bajita batya Kyakigaalo Foundation kuba yaweebwa accreditation batikirirwe ngeyo nga bamaze ogezesebwa DIT naye bangi abazze ng'empapula bazirina naye nga babawadde koota y'omulimu gwe bagenda okukola. So I believe in trainings. Actually, Musumba abakulu tuteekeddwa okusiibula akadde kagenze kano bajja abalala okukola kano kumaca kano ke kasembayo Munabuddu nze nkubuuza sebo ososodde oli waawa Munabusiro oli w'ebusiro waffe kumpi wano mayiro 10 okuva mu kibuga ekikulu baba Nabusiro anaffe abave wala tunaba kwegamba nti ogenda bawala Bannabusiro balozezza ku munnyo bannaffe ab'embale balozezza ku munnyo naye Bannabuddu twagala bawa assurance naddala mu Sunsuzi muno nti enteekateeka yaabwe babeere bagumu Mukama ajja tukwasa tuyinza kuggulawo leediyo walala nga tetunnaba kuggulawo leediyo y'e Buddu. Amiina. Bwe tukyogera wano nfuna abazitunda bangi kati abazitunda ate ne bajja n'omutima mulala nga baagala kukola ssente tebaagala kuwagira kitundu kyewaffe bwe ndifuna gwe tukkaanya obulungi Amiina. ku nsimbi nga ddala zaatugamba okugula zituyamba tuzisobola tujja kubateerayo leediyo y'e Buddu. Buddu babadde batomerwa leediyo eva Mbalala ne batomerwa eva Kampala batomerwa eva Mubende olwakatundu kafaawo akeetaaga leediyo yaako naye ekirungi nti Buddu eri covered ku bigambo ebikwatagana n'enjiri ku Soroti TV naye si buli nyumba nti ebaamu TV teziba nyingi nga leediyo sabe Masaka tubasuubiza nti mwe project nzikiriza ndi bwe tunajjaguliza emyaka 8 tujja kuba tulina leediyo e Masaka. Amiina. Musumba nga tusiibula ndakika emu akatale kika konna kogamba abalabi kogamba bawuliza abasalt n'emyaka 8 basubire ki ng'oggyeko ekya radio ng'oggyeko ekya Empire kyoyogeddeko kiki ekirala kyotesese nga vision bearer w'ekintu kino. Akatale ke kasandi agadde kwogera ku kino kuba tujja kuba ne speeches nyingi olwaleero tulina pate wano abantu bajja bajja kubeera live y'abakozi bokka twatumiza hotels ezisinga okutegerekeka zigenda kubafumbira bagenda kubira basigija byogerera naye akatale ke kakenjala okwogera njagala kwogera na general public bw'ofunanga okwolesebwa teeka pamba mu matuugo goberera vision yo ekintu kino kituuse wano sikikoze nzekka Katonda mpadde abantu betukola nabo naye kituuse wala nga saalina bisaanyizo Katonda baatuma ye yabeera ebisaanyizo byabwe bw'abanga Katonda akutumye ziba amatuugo abagamba tuwasoma busawo naye nga Mukama ddala akuwadde okukola eddwaliro mu kitundu ky'ewammwe likole abagamba tuwasoma media naye nga Mukama akuwadde okukola media mu kitundu ky'ewammwe gikole abagamba toli mutunzi naye nga ate otunda ngoye gwe tunda ngoye zo
kyonna kye bagamba teeka amatu go gateeke mu ppamba okole ekintu kyo n'obunyiikivu. Bano baba balaba wano naye nga ggwe olaba wala kubanga amaaso ag'abantu aboolesebwa tegaba gaabwe, gaba maaso ga Katonda. Ate ntegeeza mpozi n'abavubuka abato teweegomba kutandikanga bujingo, weegomba okutandikanga ggwe. Kati omuntu asobola okutya okutandika ekkanisa mu Kampala nga Mukama amuyise ng'ayagala atandike ne acres 8 n'ekitundu. Omuntu asobola okutya okutandika media nga Mukama amugambye ng'ayagala atandike ne radio 6. Omuntu asobola okutya okutandika TV nga Mukama amugambye ng'ayagala atandikire ku platform zonna. Ffe twasooka okugitandika nga ffe tugiraba ffekka. Katonda nawo oyita kutegeeza abantu. Kati buli muntu ali mu kutulaba. So, be of good courage. Wezzeemu amaanyi. Okole ekintu kyo. Ne bw'aba taatawo ne bw'aba maama wo nga yakugamba mwana wange wano tuli banaku ennaku yaffe ogimanya eyoza lumonde tojja kusobola gala amatuugo teeka mu ppamba maama tomuwuliriza. Enjiri gye nabagamba ne ku Sunday eri beera mu moods kutula ku bulamu bwo buli kintu ekitta moods. Kati tuli mu moods okukola ekisinga kye mulaba naye nga twakkiriza okutandika n'entandikwa entono. Tonyoomanga lunaku lwa ntandikwa ntono kubanga enkomerero ya buli kintu ebeera y'amaanyi. Bano bonna benyimirire nabo bwali bwana bwe butyo obuteegombebwa kusitulwa. Kati bayimirira wano ne batusalako. Okitegedde. Kale tuyinza kusukkawo olwaliro twagala obbagaza akaseera akalungi katugende ate munnyo ku makya height yeeyo nga bw'ogirengedde. Akufudde omwana. Kale katugende munnyo ku makya. Katubagaza akaseera akalungi n'ebijagize bulungi mubeere bulungi mweraba. Omusunsuzi gukutuusiddwako BF Suma.